Katonda taagala tuwa bugagga obuliko obuyinike, abantu nga bakukaaba, ensi ng'egamba wabaaki, sente ozirina naye nga tomatira, ebintu obirina naye nga tovaamu, nga toli muntu. Byebyo byowulira nga bagamba nti omugagga si muntu, wabula ne bagamba nti abeera muntu ng'emmotoka emukoonya oba emusse. Awo webagambire waliwo omuntu afudde, yabadde avuga emmotoka emusse, emmotoka esse omuntu oba emmotoka ekoonya omuntu, naye beetabeera accident oba ekizibu ekibadde ku muntu ng'ali mu mmotoka n'afuna ekizibu ne bamalira mu bantu abafunye ebizibu. Mu bulamu obwa bulijjo si muntu. Mu bulamu obwa bulijjo buli lwoba nga toli muntu, kitegeeza nti obugagga bwo bujjudde obuyinike. Ke katundu akookubiri, omukisa gwa Mukama gwe gugaggawaza, so tagatta buyinike bwonna awamu nagwo. Bwe buba nga obugagga Mukama yabukuwadde mu ngeri zonna, tewabaawo obuyinike obwegatta n'obugagga obwo Mukama bwakuwadde. Abantu bakutenda obuntu bulamu, bakutenda ak'obuntu kasukkuluma ebitiibwa ne ssente by'olina. Nziramu, ak'obuntu kasukkuluma ebitiibwa ne ssente by'olina. Era abantu bennyini boogera ne bagamba, munnange alina ssente naye teyakyuka, ajjukira abantu, amanyi abantu, abeererawo abantu, ayimirirawo ku lw'abantu, mwangu nnyo, atwanguyira. Ne wabaawo ate gwe basobola okuba nga bakugeraageranya naye nga ne ssente ze tezinnaba kuwera, naye nga buli muntu amukaaba. So obuyinike bublockinga abantu abalala, obuyinike naawe bukublockinga. Obulwa emirembe n'abalala ne babulwako emirembe ku lw'obugagga bwo. Oba nina gwe njogera naye? Obuyinike kwe kuba nti obulwa emirembe ate n'abalala bonna b'owangala nabo nabo ne babulwa emirembe. Abantu ne bafuna ku ssanyu ewaka ewali obugagga nga toliiwo. Kasita kitegerekeka nti oli mu kkubo ojja, awo ebigambo ne byonooneka, ebigambo ne bikola ki? Ne byonooneka. Oteekwa okubeera omugagga ng'ate oli muntu.